Tuliku lifestyle tusinzira Kampala Uganda okubanga tuliziganya namwe amanya nze waswa Emmanuel abanonya mugende mu likinge Facebook account Facebook page yange eya waswa Emmanuel Ugandan lifestyle chobote kamwe kye kigambo nga benchogedde ojja kuba onfuna live and direct berako tuliziganya kusongeze njawulo. Okay, nze namawulire gana kusiga sanyu agokuba tegezaako Eddie Kenzo Eddie Samsuza afunye obuzibu mulwadde ali ku kitanda Ivory Coast jari jukira ono Kenzo yomu kubana Uganda abali stack oba abala alira Cote d'Ivoire ono okugala kwa airport si zoneze guanga ne borders chamu sanga alibwe nguagenzo kuimba kuchifuru cha Masa Festival ena kusunazi maze talibu unja mazo katagena mwiki singa ya kubili nga alaja na government mkizo okuda paka minister kulio ya kawanga mwana na gamati terigwe bagenda kukiriza kulinya mu Uganda nga alibweru okusoka banga tulwanyisa ekiwuka kino ekya coronavirus. Eddie Kenzo alabiddwa okulya okutuuta emisana ng'atambula mu kibuga kya Abidjan omwo naye bugenza okuwungeera nga tali bulungi adde n'akatono ng'ali ku kitanda ng'era akebeddwa abantu abasinga badde bafunyemu okutya nga bagamba nti Eddie Kenzo alabika afunye coronavirus si kituufu coronavirus si aluma Eddie Kenzo. Eddie Kenzo okusinziira ku ripoti gye nfunye okuva mu Ivory Coast ne mu ddwaliro akiraga nti Eddie Kenzo ekimuluma ekimuluma ulcers, yes. Okusinziira ku baluwa Eddie Kenzo gy'atadde ku mukutu ogwa Facebook social media tugambye nti ekimuluma si coronavirus kituufu tayagala kwiralikiza abantu tayagala kuwabya bantu amawulire gano kitegeeza agadde gafulumiziddwa omukulu amanyiddwa nga Sibakato agagamba nti yalwadde coronavirus tekibadde kituufu yadde n'akatono agamba nti ekisinza omulwaza yemmere gye balya mu Ivory Coast. Emmere ya Ivory Coast si nnungi ebeeramu butto mungi at the same time erimu ne kamulali mungi kino kye kimuleddwa okuba ng'alwala era ne kimuyisa obubi. Bwatyo Eddie Kenzo ayongedde otugamba nti naye afunye obuyambi okuva eri muganda wa Ragadi amanyikiddwa nga Rita. Bwatyo Ragadi gwamukonekitinze naye asobole okubanga bamuyamba Rita ne Rita muganda wa Ragadi ne mukoddomi wa Ragadi oyabeera bawa Rita ababeera mu Ivory Coast bebasobodde okubanga batasa Kenzo okuva ku hotel wabadde era ne bamuddusa mu ddwaliro saako n'omukyalo omulala amanyikiddwa nga Stella ali mu Ivory Coast bebamukulabika nti baliwo ku lw'okubanga bajjanjaba Eddie Kenzo. Eddie Kenzo agambye nti embeera gyali mu sofa simbi nnyo malaria abamukebedde nga tayina malaria gw'omusujja gw'ensiri naye ekibadde kimuluma abadde ulcers zivudde ku mmere erimu kamulali omungi ne buto omungi n'agamba nti kati bannayuganda bafunye muganda wa Ragadi Rita ne mukoddomi wa Ragadi saako ne Stella bamuyambye okubanga bamufumbira kamere akaganda era nga bamuteekeddekera eddigobe nga lyawano Kampala lyalabika nga lya. Eddie Kenzo akyagenda maaso n'okubanga abonaabonera ebweru ng'ekimubonyabonya teri kirala kuggalawo ku airport nakuba gavumenti tekkiriza omuntu n'omu kuyingira mu ggwanga okusobola okuba nga tugeza kuba nga tukendeeza ku bulwadde buno obwa coronavirus. Tujja kuba nga twongera okubafuna updates ku mbeera Eddie Kenzo z'anaabaamu nja kugezaako okuba nga ntwesinga kuki ekiriwo sofa currently oba if possible banfuneko okususewasewa wano katonda ambuulire oba nsobola okwogerako naye bw'aba akutte essimu yaffe asobola okwongera okutuwa updates about Eddie Kenzo currently mu mbeera mwali kubanga abantu badde bafunyemu okutya nga bawozamba omusajja waffe ayinza okuba ayina ka corona nedda si corona ya muluma yadde n'akatono just ulcers mmere erimu kamulali mungi ati kamulali manya asiiwa olubuto at the same time saako ne emmere erimu buto mungi okusinza ku Kenzo report gy'abadde ng'asinzira mu Ivory Coast atuga ebimulwaziza naye agaye temweraliikirira bantu bange tajja kuba bubi nnyo ajja genda atera kubanga muganda Ragadi amuyambyeko ngezaawo okufuna sewa simanyi oba anaakuwata ambuulire engeri mukama we gy'alimu oba anaakwata oba taakwata simanyi ne kati sewa kyekimugana okukwata essimu kubanga anyway obudde bugenze nnyo anyway tunamufuna maybe ng'azuukuse ku makya oba omuntu omulala yina anyway so awetuwe tuli so far tukyali ku lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze waswa Emmanuel kansubire muli bulungi.